Abaka ba parliament basatu olwalero bayise ku Lugwanyu kooti ejulirwamu bakakasizza nti be batuufu abalondebwa okukiikirira abantu baabwe mu palamenti eno ey'11. Bano abazina Guntese kakano ye mbaka wa Bukomansimbi North Christine ndi walana nandagire Komakech Christopher wa Aru ne Moses Waliomu owa Kagoma mu district ye Jinja. Musango gwandi wana nandagire kooti ejulirwamu ejunguludde namula ya kooti enkulu ya soko kusazaamu obuwanguzi obwanguzi bw'engerumiriza nti yasoma. Ruth Katushabe bwe baavuganya ku kifo ekyo yali alumiriza nti empapula za ndi walana eza sini ey'omukaga njingirire wabula abalamuzi basatu aba kooti eno ejulirwamu Geoffrey Kityabuire, Stephen Musota ne Christopher Gashirabake munnamula yabwe bagambye nti Katushabe tiyawaayo obujulizi bukakasa ekyo. Ye Dr. Ndiwalana amazina azinye Gakisanyi oluvannyuma lwa kooti okulamula ekyo era asubiza ab'ebikomansimbi nti ke kadda abaweereze. Nebaza abawagizi bange bonna ku social media mu Uganda yonna abantu bange ab'ebikomansimbi North ate sebakanga naye ate bonga tebebaka n'okusingira ddala. Twajja wano okunoonya buwanguzi Mukama abutuwadde naye nga kyensinga okugamba abantu naddala abavubuka abandaba eyo munywerere nnyo ku Katonda. Buli lw'osaba okola ki oweebwa obadde mu ndaba luwe mbadde mu kkooti nga nyambala sapulene ya Yesu obusaasizi ye mpadde obuwangu era Mukama Katonda abeddewo abalamuzi n'ababeeramu n'ababikula amaaso. Mu kiseera kye kimu gwo omusango gwa Christopher Komakech Odonga Oto yali yawaabye ng'alumiriza nti Komakech teyasooka kulekulira ku mulimu gwa gavumenti gwe yali akola ng'omusawo mu ddwaliro ly'ebutabika wabula kooti ejulirwamu bino ebisambaze era Komakech essanyu abadde nali amuuki wagonja. Nasuubiza abantu bange mu njagala Arrow empya kitwayita Making Arrow Great Again kye kirooto kya Arrow. Omulimu gw'engendo okola gwego muganda ngodongoto namuwangula akimanyi obulu bwali bungi nnyo yangamba mbu alina diguri 8 nzi ndi musawo sina kimanyi bya kkooti ajja kuntwala mu kkooti ne mu kkooti muwanguliddeyo ogwokubiri kiraga ki sinza awangudde naye eddoboozi ly'abantu erikoze ki liriwangudde kati nze nina ebbanja ery'okuwa abantu. Kooti emu ejulirwamu yongedde okunyweza ennamula ya kkooti enkulu ejjinja yakakasa obuwanguzi bwa wali Moses ku ky'omubaka wa Kagoma Fred Munyira bwe bavuganya ku kifo ekyo yali alumiriza nti wali omu teyasoma ate yagattako n'okubba obululu. Kooti ejjinja omusango yagugoba wabula Munyira n'atamatira kwe kuddukira mu kooti ejulirwamu kaakano nagwo bagugobye olw'obujulizi okweveera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omukulembeze w'eggwanga singa abaako n'olugendo lwagenda ko emitalo amayanja kimukakatako okutegeeza ku speaker wa parliament nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Obuvunaanyizibwa bwe mu kawaayiro namba 10 akasemateeka alina okubeera nga aleka abusigidde omumyuka we era alina okutegeezaako ne speaker wamu ne ssaabalamuzi nti alina emirimu emitongole oba emirimu egigi egy'obuntu gy'agenda ko emitalo amayanja na bwekityo teriyo mbeera yonna ggwanga Uganda lisobola kubeerawo nga terina mukulembeze alitwala mu maaso wamu n'okubeerayo ng'afaayo ku by'okwerinda n'obutebenkevu bw'eggwanga Uganda ne bannansi okutwalira awamu. Ministre ey'ebyobuwangwa n'ennono obulambuzi n'embiri eyanjulidde Obuganda emirimu egituukiddwako ministre eyo mu mbalirira y'ebyensimbi omwaka ogunaatera okuggwako 2022 ate n'erambulula n'egyo ekigenda okukolebwa mu mwaka omujja. Minisita ebyobuwangwa n'ennono obulambuzi n'embiri oweekitiibwa David Kiwalabye Male yayanjulidde Obuganda emirimu bw'abadde alabiseeko mu kakiiko ak'olukiiko lwa Buganda ak'obuwangwa. Egimu ku mirimu egikoleddwa mu mwaka gw'ebyensimbi oguggwako kuliko okwenyigira mu nteekateeka ez'okulaakulanya ebyobuwangwa bya Buganda naddala enzirukanya y'emirimu mu bika n'egy'olukiiko lw'abataka. Okubbulula enteekateeka y'okwabya ennyimbe n'okwanjula okutumbula olulimi Oluganda naddala mu kunyweza empandiika entongole enjogera n'enkozesa y'olulimi Oluganda. Minisita Kiwalabye Male era akasizza nti basobodde okunyikiza entambuza y'emirimu egy'okuzimba amasiro g'e Kasubi era basuubira omulimu guno okuggwa mu mwezi gwa Ntenvu omwaka guno. Okusereka ennyumba
muzibu azala mpanga kwatandika era nga kutuse ku mutendere ogwokubiri gibiri ya mitendere esatu egisereka muzibu azala mpanga ogwokubiri tulatera ogumaliza ogwokusatu eringa tunatera okugaggulawo kubaita okunaaza kuzzaako buzza ssubi erisembayo kungulu muzibu yandise finishing nti lwalabye ndiranga akantu tulabawo twesobola kumanya oba bbaati oba ssubi okuzzaako emmuli ku bbugwe w'amasiro abayitayo kasubi zaali ziyise omuwanika atuwagidde omuli tuzimaliriza okuddaabiriza ennyumba bujja bukula mu luzungu ye gate house yeyingira mu masiro ennyumba eyo yali yayiika nga yagwamu bannaffe aba UNESCO nga bali gavumenti ya Uganda baatuyambyeko ennyumba eyo gikola era ennyumba eyo yawedde okuddaabiriza amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba gaali gayonoonese ne kati gazzeemu gonna gakola bulungi amasiro gonna kati gaaka okutendeka abasirikale n'abazaana obukodyo bw'okuzikiza omuliro binabyo bikolebbwa kubanga tumanya muliro we gujjira twafuna kawula w'amasiro g'ekasubi omujja era yayanjulwa wabadde wuno okuddaabiriza amasiro amalala okuli ag'ewamala olubiri lw'emmengo olubiri lw'enkoni okakasa nti embuga ya Kisekwa etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo bakunze ebika ebitalina butaka okunga abazzukulu okugula obutaka n'enteekateeka y'okussaawo etterekero lya Buganda ery'ebyedda era yatandikibwako Minisita Kyewalabye Male akasizza nti minisitule yeebakanye n'omulimu gw'okulinnyisa omutindo mu by'obulambuzi okuddaabiriza olubiri lw'emmengo ennyanja ya Kabaka okuteeka ebibumbe by'ebika okuteeka ebibumbe by'emiziro ku luguudo Kabaka Njagala n'ebirala mu by'okwerinda Obwakabaka bwongedde ku muwendo gw'abasirikale ba Kabaka Protection Unit ne batendekebwa ne mu bukugu obw'enjawulo ate n'abamu ne balinnyisibwa madaala minisitule ebakanye n'omulimu gw'okuteeka mu nkola okulambika kwa Ssaabasajja Kabaka kuyakula mu lukiiko lwa Buganda okwesigamye ku nsonga essatu ezikulaakulanya Obuganda okuli okulaakulanya omuntu wa bulijjo okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya n'okwenyigira mu kulwanyisa obulwadde obwo Oweekitiibwa Kyewalabye Male yayanjudde alipoota y'akakiiko yava mu kulambula emirimu egikolebwa minisitule eno omwali okulambula olubiri lwa mujaguzo ennyanja ya Kabaka olubiri lw'emmengo amasiro g'ekasubi ne Naggalabi Buddo wabula beesanze nga abasiige abali e Buddo e Naggalabi baatunda ettaka ly'ekifo kino kyokka bakolaganye n'abakulu b'ebika n'okunogera ekizibu eky'eddagala alipoota y'ekibiina ekitwanidde eddembe lya Banamawurile ekya Human Rights Network for Journalists Uganda eraze nti poliisi ekyakwata kisooka mu bitongole bya gavumenti yonna okufutyanka eddembe lya Banamawurile nga alipoota eyo ya mwaka oguwedde 2021 alipoota efulumiziddwa leero ng'ensi yonna yeteekerateekera okuzza olunaku lwa Banamawurile ssabbiiti ejja eraze nti ebitongole by'ebyokwerinda okuli poliisi n'eggye lya UPDF ababaka ba gavumenti mu zi disitulikiti nti be basinga okulinnya eddembe lya Banamawurile era emisango 137 gye gyaloopebwa egikwata kutyoboola eddembe lya Banamawurile omukwanaganya w'emirimu mu kibiina ekyo Robert Sempala agambye nti emisango egy'okutulugunya Banamawurile gyaloopebwa nga gikolebwa poliisi gyali 82 ate egy'amagye ga UPDF gyali 25 nga gino gikendeddeko bw'ogigeraganya n'egy'omwaka guli 2021 egyali 31 Eje erikuuma pulezidenti alipoota eraze nti lyazza emisango ku Banamawurile gyali 6 mu 2021 ate ng'abantu ba bulijjo emisango gye bazza ku Banamawurile gyali 6 Sempala agambye nti ebitongole ebikuuma ddembe byakuba Banamawurile n'okubonoonera ebyuma byabwe bye bakozesa wadde kino kizze kivumirirwa nnyo abakulira amagye ne poliisi of press freedoms in Uganda. A total of 82 cases out of 131 violations reported in 2021 were directly attributed to members of the Uganda Police Force. 43 of the cases emanated from elections and campaign trails. Wabula amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Emilan Loko Yesigire agambye nti alipoota eyo si ntuufu kubanga nabunga poliisi bakoze ekisoboka kyonna okukyusa n'okutereeza mu mbeera era bakola ekisoboka okulaba nti bakangavula abasirikale abeenyigira mu kutyoboola n'okufutyanka eddembe lya Banamawurile amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gaagano bannabyamizannyo ne bannayuganda okutwaliramu balabuddwa ku bifo bye bakoleramu dduyiro n'abasomesa ab'ekibogwe nti baandikosebwa mu biseera byabwe eby'omu maaso singa tebafuna bukugu oba abakugu abamabangula ku nsonga za dduyiro okukola dduyiro y'emu ku nteekateeka ekubirizibwa bannabyamizannyo okuma ebibiini byabwe nga miramu
wabula abasawo bagamba nti n'abantu babulijjo kya mugaso okola dduyiro era n'okwekuumanga balamu. Ekitongole kya Acme Institute of Fitness and Training olwaleero batongozza enteekateeka y'okubangula abantu ku nkola ya dduyiro w'omulembe mu nteekateeka etumiddwa Fitness Branch ey'okubaawo ku Sunday eno mu kisaawe kya hockey e Lugogo mu Kampala. Patrick Gerenge akulira ekitongole kya Acme bw'abadde akulembedde mu enteekateeka y'okutongoza dduyiro ono wali e Lugogo mu Kampala, agambye nti abantu bangi bafunye obuzibu naddala endwadde nga bakola dduyiro nga kiva ku basomesa abatalina bumanyirivu mu mulimu guno. Banaffe agessaawa zino kangamalirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda bwagala amateeka agakangavvula abatyobola eddembe ly'abakyala n'abaana ng'ongera okumyumyulwa kubanga ebikolwa nga bino ebizizzanya eggwanga emabega. Abaka ba Parliament basatu olwaleero bayise ku Lugwanyu kkooti ejulirwamu ebakasizza nti be babaka abatuufu abalondebwa okukiikirira abantu baabwe nga kwe kuli Christine Ndiwala Nandagiro we Bukomansimbi, Komakeche we Aru ne Wadiomu we Kagoma. Minisitule y'ebyobuwangwa n'ennono obulambuzi n'embiri eyanjulidde Obuganda emirimu egikoleddwa mu mwaka gw'ebyensimbi ogunaatera okuggwako n'egyo egisuubirwa okukolebwa mu mwaka omujja. Ge mawulire agessaawa zino tubagala nnyo okuyobujjajja agunde gunde maaso mungi.